Scholarship yet enough nudges echo. Put away back Nicola Nelson Penum by Yank. In the castan enzilisa makagange nefuna chokola ebyokulya nsobola kutetenkana ndi musibi w'enviiri ne ndisa abaana bange kuba nze njagala just bangulira ekifo oba bampe ekifo nzimbemu ennyumba yange n'ebintu ebyayonooneka emabega eyo nakozesa miliyoni kyenkana musanvu nga mpaaba ngenda mu kkooti buli wamu ntambulawo ngenda sente zigwawo kati owa looni zigano dala kesisi esobola okulemwa embeera efaanana bweti mulaba dala esobola okulemwa embeera efaanana bweti kaba president yenyini bwajja mu kitundu kino senga bano baana be senga bazukulu be abantu bakoze sente zaabwe mu bulumi obw'ekitalo era baamazzi bwe gamalawo ennyumba tetusobola kusigala nga tutudde ne wankubadde kubanga abali mu kampu baabafaako naye kati bifebe bataafaako ddala kiki ekigenda mu maaso wano ca eveeyo eyogere nti nayogera ne gundi bo bajja ne bayisaamu drone zaabwe bajja ne bayisaamu ebipande byabwe bajja ne bayisaamu egundi zaabwe naye tebatuukangako ku ground kugamba wano waani wali waani wali waani kati y'embeera gye tulimu tukolera mu nzikiza bakolera mu nzikiza mutuba tugenze ku mirimu gyaffe nti ate bayiseemu bakoze bwe bati bakubye obuti naye tebalina gwe boogerako naye kyekintu ekisinga otuluma baveeyo KCCA gyegambe nti bannanga abatuuze ab'ekitundu bwe kiti mujje twogere nammwe oba town council yevuddeyo kasanga ti oba LC eveeyo kubanga tetulina lukiiko na lumu lwali luvuddeyo ku bantu abafaanana bwe bati tuwulira biwulire mu ŋŋambo ekintu ekyo kibi nnyo tuyisizza bubi nnyo abantu baabo akayumba kange kaakali wali twavaawo tetulina we tubeera owulira wetusanga wetusula kati mwami Museveni senga kati baana be be babadde wano bwe bati ye akiwulira atya oba mmeeya senga tabalwaniridde
Tuachitenya madirisa. Jangola be. Enzigi ne bazikulamu ne batambula ne bagenda. Ne baziba. Ajala be. Naye senga kati ogenda nola beri. Bawalampa ne bamenya bamazi te bagatia. Omubbi tati amazi. Ayitamu. Ayitamu. Bali mukusukola kusukola mu ndabirwamu. Ama enzigi zona bali muzijamu. E gate ye. Kwata asiza ntase gulolimu. Ngabali mkiku bajijia mkati. Nobele mfana na wetu. Kati government wena jange gamanti ya wante wali womundu. Abantu baba bidda ebintu byonna neba oza. Yona manya muyanja uzairu. Yalonde kwa batuze kwa kansala. Na yenga chitufu chibuzo chobu ziza obukule mbeze bonga bo. Tebuna kola nyo mulimu gwabwe. Na yoruse osanga waluwe chibana fuya na bonga. Bari agado kola. Nenga waluwe chikola chi. Ekibanafuya nayenga ekitufu ekiri ku kitundu twetaagira ddala obuyambi kubaka ti abantu beerwanako bokka abayina okubannyonnyola kyekigenda mu maaso tebalabika okuviira ddala ku ero C1 paka kuba ku kanso ya fetwalanga ya Kasangati so singa abantu bano bayina omuntu gwe beesiga mu kigo bamukulembeze ngajja nayogerako nabeeri n'abategeeza nti banne ekino kubaka ti ekyamazima wetuli tulina obukulembeze kucunze ndika kiko kabavubuka ntwala byamizanyo na buwangu. Nena londe kukubira kansala, nesirangirirwa. Era duwa bantu bali bubi. Botunu lidembele, nuwebuzo, omuntu yali makage, sazi na aliruddawa. Bantu bali mu tenti, tenti bali yeyo katimpulia na yoba agala jijjao, baddewa. Chetu saba chilichimu. Batereze kasasiro wabwe, abantu baddemu mayumba gabwe. Fetuga ambanti no buffer zone murusanji. Kubabuli muntu yo na wali, uwe siwa KCCA. Yagula wo. Baine abamu baina nebyapa wali abantu abafa wali wafa awo na abantu wabyapa ewaddako wali mapoloti ga abantu abaguze kumba nanyini mataka so kye tusaba government eveyo ngerumirirwa abantu omusayi president Museveni bwe yali avudde munsiko yagamba bana Uganda mbalete dotulo banayo tulote tuchatu yina abantu twebaka na dala rusanja kitezi bumbu tetuchebaka otulote wali Mr. Museveni vayo bintu bingi byositukiddemu. Amayumba tokugamba kota yekyalo oba hafu yekyalo yoneri mukubona abona na dala abantu abali eno wansi sinza kugamba mayumba gwegati amazigagasazeko ngabola ba mutufu kati omukyala abadde wano yali ennyumba ye tubudamiza aka abamu na yena fetuliranga tukoze kikituddemu kuba omuntu omubudamya omuwecho kulya kati abana bazze masomero bali kuno batayaya mize gigendo kujambana mitirivu. So tusaba government ekirowoze ko mu bwangu obw'ekika ekya waggulu tulabenga tuyambibwa wano mu rusanja kiteze bumbu ne kitetika mbaga fe tuli bakazi banaku tuli banaku nga wo tulaba gaga amaziga tutuseeko nete tuina wa kudda nyina abana kumande badda kusomero amaziga tusazeeko ononya wojja kasente ofune wo pangisa akayumba sente tewali abana babanja fizi kwegamba tuli wano government tetuyambye twagale bomolo omwala amaziga no gakolechi gatambule gagende banange bekikwata ko mwenna muve yo buli amanyiti kino kimukwata ko atuyambe ababeli kugundi je basimo omwala bekoleranga we bagala tebafayo babo bafa kasente nti bwe banakibomola amangu nga kasente balekerawo okufuna tetumanyi naye amazzi gamazeewo property zaffe enyumba zijjudde amazzi fe tukyegumiza bwegumiza ne obutesi bubonero bwabwe tetumanyi na bubonero kye butegeeza bajja bamakinga bumakinzi mayumba tetumanyi byategeeza ki bagambe eno kasasiro yakola ki government tebati akiriza kuyiwenu kasasiro kati nyumba za fate ba makinga zaachi bapima byachi chetwebuza fenna pede kasasiro yayimirizibwa ne batuyimiriza era abantu fenna ne batugoba nti tuve ku kasasiro ne batusalako ne kitundu basoka tugama nti tuveewo mita bibiri ne batugoba ku lunaku olwo lwennyini nyini olwali olwo mukaga kasasiro yagwa ne tuvaawo ne tugenda
Bwetutuuka ne batugamba mbu ate kati tubakyayaga mita bibiri, mita bitaano, mita bitaano abantu ffenna ne batugoba. Mr. Mumichara Kabanda, ari mukutambulira natambuze ngambo, mbu twali twesenza kasasiro, fese twesenza kasasiro. Amanya gange, nze Musoke Joseph Mukiibi, ndi mutuuze mu Lusanja muno. Mu Lusanja ninamu obuvunaanyizibwa, ninamu poroti ya chapa, ninamu amayumba agaba pangisa, nange kenyini mwensula, naye amayumba nagaddukamu. Netutambula netugenda. Embeera eri wakati teyeetaagisa kuba nti bongera okuyiwa kasasiro ajje mu kitundu ate ng'abantu baffe tebakyaliyo ne mu ttaka abaafa si bajjemu. Tereeta mu bubba, tukumba paka ssaawa mukaaga, ne bapaakinga empereerwe, ne bapaakinga ku good time, ne bapaakinga kiro ssaawa mukaaga musavu munaana oluvaawo, emmotoka ne ziyingira ne zijja ziyiwa eno kasasiro. Tuzikuuma era tuzigoba ne ziddayo, ezimu ne zigenda mu kidokolo, endala ne zisigala nga ziri ziyiwa ate mulina balina ne babbulooka bwe tuyimirirawo nga babakubira nti muyimirire, nga bayimirira bwe tuvaawo nga batandika okuyiwa. Naye ffe tugamba nti kasasi emenvu ye waffe era bagenda kumuyiwa bwe ettaka lye baagula lisalya ku kibanja kyange bwe kiti, naye emenvu baabagaana ne babateekako n'obukwakkulizo nti kino na kino na kino bwe mbate mbutuukiriza temuleeta kasasiro. Era ne babagamba tumala na kulaba ku kyuma ekigenda okumugaaya tubakkirize, ne bayimirira. Eddundu baabagoba, eddundu ttaka lyabwe. Lwaki babagoba eddundu ku ttaka eryabwe ne bakkiriza okuvaayo ate ne beesiba ku lyaffe lino ery'ekiteezi? Eryaki eryabwe baligaano ditteekako ate ne balyokka bajja wano ku lyaffe lino eryaffe ery'obwannannyini? Oŋŋaana otya okuteeka ku ttaka lyange? Ye kaakati kasasiro, bw'obeera n'amakaago polotiyo n'ogizimba neggwayo, toyo gisima wa neighbor. Ebyo Mukyala Kabanda byatubuzaabuza abimenyewo, abiveewo. Ye yennyini kasasiro yawaguza najja mu mataka gaffe. Era setutunda, ffe twagala ttaka lyaffe, twagala bajje basale ekintu kigwe kiyiike kitereere bulungi. Abantu tukomewo emyala bagikole, abantu tukomewo maka gaffe. Ffe tuli ku nsula bombo kati nsula beerimbika nga bazze mu bimaale kumbe bakola ki kumbe siyaweredde abaana baffe si bwe tuzimbyemu amayumba. Ekyo kikiikiriza kwennyini amayumba agasinga baagalamba naye nga basangawo baana, ne basanga abapangisa, ne basanga abapangisa. Embeera eno erina abantu emabega abagifunamu naye nga beerimbika mu kintu ekyo eky'embeera eno okugikwatirira nti bakyakola bakyategeka, waliwo prosesi gye bafollowinga naye nga teri prosesi. Kyakwagala kutukuumira mu bugubi, kutulumya, tunula ku kkubo lye tuyitamu. Tewali kye tufunye mu kasasiro kiri awo. Mbere eno egisootinga bino muzeyi yabimala.